Oliku Ugandan lifestyle. Webale nyo okubanga tugobera nsubira muri bulungi. Bwakedde butya mwebale kubera yo kansubire bwakedde nga bwe muwetaaga. Amacha gona kulwalero His Excellency Chagulanyi Center Principal wa NUP leading opposition currently alwokati. Omusajja yakyusiza mu nkuba y'ekintu gya wadaki bam. Bobi Wine alabika nga agamba obulamu bwe bulimu threat. Alabika nti akooye ebintu by'okuba ng'atambulizibwa mu kutisibwatisibwa. Juzi mwalaba agatambi nga it was like a canister, ekyomukyambalukira ku mutwe n'adayi n'asooka n'alya kava mu ddala. Bobi Wine olwaleero akedde kweteekateeka kugenda manafa Eastern Region gyagenda okuba nga atambulira n'ekibuku. Era nga asazeewo ayambale buleet proof gyagenda okunoonyezanga mu campaign. Buleet proof n'ayambala ne head gear ku mutwe esobola okuba ng'etaasa ejjinja oba kanisita ya tiya gaasi oba essaasi kyonna ekisobola okuba nga ku mutwe akyambadde bulunnyo nga bw'omulabaawo n'ayiwako buleet proof mu kifuba just in case singabaawo ekigenda obubi kubanga mwasemba okumanya okwose jjo lwe bali mu bitundu byeyo Kayunga. Ebyalo mwabiraba emmotoka yatuuka n'okubwa amasasi saagamba tali safe erina katono agamba tekimusazizaawo okwambala buleet proof eyo lwa nsonga nti obulamu bwe buli matiga mbu ye besitamanya oba agamba agamba bategetinga ye baagala kumusendebula alabike nti ava kukaguwa naye nga ye agamba tebajja kupowa era bw'atyo akoze speech ebaleeta kyaka 10 nayogerako n'okoyo gayi gyomadde mulumiriza ennyo aliho. Nobati aliho bwe mwadde mulumiriza ennyo nti yandibanga yabadde ayagala kutuusa ku bobwe eno olabe bobi agambe nedda aliho mumuleke talina buzibu bwonna yava ku mirimu gye n'asala gya providing bobi wine security era bwana namusiko ne mubantu mwe babadde mu maka ge n'amuyimiriza bennyini waali ne basooka bamala okwogeraganya emboozi okulaba nti ate ebintu bigenda maaso bw'atyo ayanjudde ne ttiimu empya eya security ne bamuwadde jjukira ttiimu ebadde emukuuma baagi withdrawings bamuwadde abasirikale bapya be bagenda okuba nga bamukuuma ttiimu era ebadde edumirwa omukulu kato baagigyeyo kati baleese balala era nabo nabagamba nti babaaniriza naye babagambye nti babatya era bwe bwe nasabye aba security nti tebamufuukira omugugu tebageza ne bamusumbuwa baagala bire focused ne yebaza bannamawulire nabagamba keep your cameras on. Embeera ne beeta buseetya namawulire naaliwo bablogger ne balala mwenna muteekeko kamera zammwe n'agamba mmoso bo tebalina media tv bikiza abavaako amole zigatemyetemyemu nga zigatemye nnyo naye social media gye balina kyekyobugaga ekiriwo ekisobola okuba nga kijjawo buli clip nga webadde mu field ng'atetemeddwamu era bw'atyo ye mukulu His Excellency Bobi Wine bwano n'asiibula n'asalawo asabire abantu ttiimu ateddemu buto ekkirire ekibuku manafa bagende baweja akalulu mulofiiti so bwe gutyo bwe guli bannaffe aba people power NUP basobodde okuba nga bakeera amakyaga olunaku lwaleero ne ttiimu yonna wetwogera bali ku kkubo era bali mu kugenda mu bitundu byo gye bagenda okunoonyeza campaigns. Campaigns yabadde aziwummuddemuko olw'ensonga ngamba ground tezi level kimala ground agamba ziri bubi agamba waliwo emiwunya gitagenda bulungi era agamba yagenze mu electoral commission si kufuna buyambi wabula yagenze kubategeeza nti ebintu si birungi gye bali nti ebintu si birungi gye bali so n'olwekyo bagezeeko kubanga bamanya nti kyonna ekinaahappeninga awo bubi balema ate kubatwala bubi nze bwasi Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.